kozusewa kasa isenyo muna kukulawa senga siri mugenyi ngonyi isenyo tekulawa otisisa senga nsonge ndesi ebintu vya mwanya kanzi vienzizo kuondera ulishe nalinga ntegeka chesho shitu swaza nongambo kuongera kuhu ezengo yena gulanya zine zita kuruwate mubisere vizivu waliwe pirizo mwala uwa mama tenururu wa singa nekatona jagaranyo weru nuluwe sivye ita utu kendo vilivu mbuko wajontwala domo kazi na mujawa anasula kumuke kange vyange mwe mwabinyaga singa kono vilivu tulina nasonyi kubona abantu abaliwo ensonyi ezengerishi ngamwe mwali munyaga ensonyi temwazirina banemu ebyo byampuna bubuna olunsonyi ensonyi kimanyi lwasolugave mukontidde nnyo kutudde omutima nepuresa n'erinnya tunonye mukazi wo bwetumuzuula ebintu byo yaba abiriwa yatenze embiriwa nti anze sirina musango newoba ogenze kwaba ye wajontwala mpwedde ku mpagala sikyalimu na mulimu y'obusoko n'obuddawa bannu bazze okulaba abasangewo nze atagasa mukokwewuunyeza maanyi gajewaganakola egy'emirimu sikyasobola kulima nze nakwayodda n'emikono ginnyulula olwo kiki kyennakugasa obusungu bungi bunakoze ebitasaanye asaze kuzanya eyeweza omumba ogabazi kuba ekyo kimanya ku bintu byange ebyanyagibwa ebyo byoyogera singa olinga asaaga sibongonyize nnyo sindula olumba ejjo jakundaba kanfamu we nsitukidde okujja manya ndi munyivu nnyinza okutta omuntu mukotamyeki nja kukuba oluyijegera ng'ogenderera mukotamyeki lwaki siinyiike nga muwalawo yamalamu senga ng'oli muzibu biki byombuuza nga ebyange mmwe mwabisiba kankati afunye emimwa bwe nnakuba ekikondo genda kumpaabiramu yaataani ataakimanya ensi yonna ekimanyi nti ebyange mwabinyaga twamala kukkaanya mubabbi gw'osooka gwe kenkulabyeko n'ebyange bijja kuzuuka mbula okusamba okweri kyokka oli mujozi n'ensonga zaakulema kati
Kya yogera jabiriza yakukuwa teke woto kwenze nagwa akajanja kakusuka kolina akacho jabiriza ndabikira bakugula mukebyo bikewa nze tonya nokula mukazi gwe wanketa asoka nonze wa mukwanjula nze nengoma nga nkimanyi njaganyula mbujozi bwannabashi bwatenze ntese ntesa kine kondo ngende ku polisi amazima mukazi kogaliyo nomanya bwenyeze n'obuntu bulamu bufiriza ebitampa ebinja kutamu muntu kanokola banzigwirayo bunganya ebyange bitegeke ngosawamu leta motoka mbiseko leta motoka mbiseko bwesibisanga mukazi gwengolama angende ku polisi amazima mukazi kogalire bunumanya wenyeze n'obuntu bulamu bufiriza ebitampa ebinja kutamu muntu kanokola banzigwerayo bunganya ebyange bitegeke ngusawali leta motoka mbiseko bwesibisanga mukazi gwengolama